Musibe mutia bana Uganda batula bawano ku Nekoz TV amanyanze original benja eranga baganda bange njagala mbanirize wano ku YouTube channel yamwe eyitibwa Nekoz TV atana subscribinga kekano nga gwe mulundi gwo ogusose okubangola ba videos za fe please nkusaba basabi bambi subscribinga ate obengo tweyungako onako olwalero omuimbi wa fo wakabi the one and only diva pamuita Rema namakula of course mama Amaal avudeyo na postinga ebifanani ebili so beautiful whereby onakula Christmas gabade mazali wa ga baby Amaal iranga twasose ne tulaba Rema asose na akanyuga yoko ku photoshoot oba ku bifanani ebyasose baby Amaal of course abade aweze miaka mukaga iranga mama we akanyuze ebifanani Amaal ngawo mulaba yadda pozinze bulungi nga chi baby bambi chisibye bupafu bili wano ku mutwe Blabika bulungi baby wa Rema ne Eddy Kenzo Amaal akuze ero mulaba bambi she's very beautiful she's innocent baby chikuze cha Amaal nga awezeze emyaka mukaga soma miwe yasazewo ate abenga akola Christmas post we postinze bifanani by'omwana ono nga kuta mata at the same time nga mwana mwala aina tiara ya Christmas myufu jolaba erikone buhatsi obulaga nti omwana ono celebrating a Christmas mumbeleyo ate onako lwalero tulabye omuimbi wa fo wakabi Rema namakula afudeyo na posting ebifanani nga aliwa mune Dr. Hamza family kirabibwa mu bifanani bino nti yabadde very happy bonna babadde basanyufu nga celebrating a birthday ya baby Amaal Rema yabadde ayambadde gray at the same time ne doctor ngabo omulabo wali ayambadde gray limuka papa akakofira keko okusinzira ku bifanani bino biraba olabira ddala ng'omukwano we guli wakati wa Dr. Hamza ewamu n'omwimbi wa fe la diva Rema namakula kintu bakirere ddala ku next level be yagalira ddala bifanani bye byolabako baby Amaal nga pozinze ne mami at the same time uyawo omulabo ali ne Dr. Hamza ewamu ne Rema kwegamba family kulagira dala bali very happy wano ku Nekoz TV twagala tukosoma kisa guno gwenyini nyini tubere atenga tuwishinga baby Amaal a happy 6th birthday omwana na wezeza emyaka mukage jobukulu muwala wa Eddy Kenzo omulaba mu kifanani kino bannaye abadamba the dress ya blue yo ngalinga ali mu garden of Eden wano kwegamba ekifanani kyabadde kinyirira ddala nga bw'okiraba laba ebimuli laba sokola njagala osokola these roses zonna za pink zabika bulungi ama mukusinzira mu kifanani kino engeri gyenki describing mu kifanani kino kusinzira ekifanani kino engeri gyenki labamu yaina fruit eyaka eya yellow nga bw'okiraba omwana nga ekane kanye fruit ena kanye kanye omwana yaina okujijayo baby Amaal ate oba abenga ajigabira abantu ng'ekirabo kya Christmas photoshoot yali nungi baby Amaal yanyumira dress eno eya blue nga kw'otadde n'engatto nga bw'oziraba Christmas ya Amaal erabika atambulidde ddala bulungi kubanga yabadde birthday at the same time ne tata we yenyini Eddy Kenzo yazalibwa ku Christmas kwenyini nyini mumbereyo twabadde ne birthday bidi e celebrating bwa ku Christmas omuli birthday ya Eddy Kenzo ewamu ne baby we kubaita Amaal msuza yabadde weze miaka mukaga kusaidia Eddy Kenzo of course yasiyebaziza abantu bonna na Uganda bonna bambi abasobodde okubanga ate muishinga Eddy Kenzo birthday yabibazizwa birthday wishes zawe at the same time okubanga tusembelea Christmas awo Eddy Kenzo ateba msajia watu tata Amaal ono musuza gulaba yeah alia gabida abantu webidabo ya bagamba mupostinge mubeko bie mukomentinga mbeko bie mukomentinga nenda bamba webidabo bino mubanga bwedi tine wedi tibi java bivatuka koba fani bange deba top fani ya basingo kubanga nyumirwa Eddy Kenzo ilayo yogula mkatambia unga agenda gabula bifana ni ebienja ulo agabula bafani be yes birthday Eddy Kenzo yabadde ku Christmas at the same time nga birthday ya mwalawe baby Amaal yabadde nayo ku Christmas nga Amaal aweze miaka mukaga egy'obukulu ku lunaku olwo lwennyini olwa Christmas twalabye ate omuyimbi waffe wa kabila diva Rema namakula yasobodde okubanga ata audio
Yes, yatade audio right about now are trending all over the country. Audio no gwe yatade Rema wa ruimba olumanyikidwa nga This Is Love. Ruimba no yaruimbe no mulenzi amanyikidwa nga The Ben, obo muimbe amanyikidwa nga The Ben, omusajja ono munyarwanda, omusajja yakose nakolobye dobozi nga mbutufe dobozi no oliwulira nge dobozi liwomu ekitenkanika. Awola diva wa fenaina abanga asobola okusamu amalobozi Rema ngovuich owulira ddala bayimbi bano bombi engeri gye bakoze mu kolabo yabwe nga amalobozi ga machinga amalobozi nga ga kugamba they had sweet voices. Rema ne mwana mulenzi The Ben, they had sweet voices eno kolabo baji mashes up nkugambe ntya baji crashes baji kubye yaba delete nyo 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 era obofunye obuddebo osobola genda ku channel za Rema na makula ezimu ateno bango osobola okuba ngowuliriza obango olaba ku luyimba luno lweyata dero bayita This Is Love. Bino byabigana maso mulamu wa Rema na makula. Baby Amaal yawezeza emyaka mukaga. Eddy Kenzo yabadde celebrating a Christmas. Ate Rema tekyamulobedde, of course yagenzo laba mnange. Baby wange awezeze emyaka mukaga. Right sim throwing ya yoka birthday party. And of which birthday party no yatambulide dala bulungi. Baba de very smart, buli kimu kyatambudde bulungi. Nga tata w'omwana ono, tata wa Amaal, Eddy Kenzo naye yavuddeyo naposinga ku birthday eno na wishinga mwala we okubanga awezeza emyaka mukaga. Kino yakikoze Eddy Kenzo kunaku lwa Boxing Day after the Christmas birthday Rema gye yategekedde muwala we. Simanyi oba Eddy Kenzo yakkiriziddwa ogenda okubanga alaba ku muwala we ku Christmas Day engeri gye kiri nti Christmas yabadde birthday ya Ama. Simanyi oba Eddy Kenzo yasobodde okubanga agenda ko ate alabye ku muwala we ku birthday ya muwala we. Whereby Eddy Kenzo tetumanyi oba yasukumye ebirabo ebyomwana ono okubanga aweze emyaka mukaga oba Eddy Kenzo ebirabo ye yabadde mu kubiga biraba fani sagala kulimba simanyi kiki yabaddeko oba kiki aliko naye nga muwala wa Eddy Kenzo oba muwala wa mwimbi wa Fe Rema na makula de diva bamuita Amaal. Baby Amaal msuza yawezeze emyaka mukaga egy'obukulu wenjogerera. And right about now wano ku Nekoz TV tuli very happy okubanga tulaba famire eno ate mpya eya Dr. Hamza ewamu ne Rema na makula n'omwana waabwe gwe bali mukukuza amanyikiddwa nga Amaal nga bali basanyufu birthday party ogirabye Christmas erabika okuba nti yatambudde bulungi nnyo eri Rema na makula ewamu ne famire n'emikwano buli kimu kitambulira ddala bulungi mu bulamu bwa Rema ennyimba zitambula at the same time ne Eddy Kenzo awards eri awangula tuzirabe ez'enjawulo zazza awangula. Nekoz TV kooli amanyanze original banger baganda bange mbasaba bw'oba gwe mulundi gwo ogusose okubanga ate olaba video eno please subscribe our YouTube channel mumutima mulungi subscribing nyiga kade wali bomala okunyiga kade ate bambi omulungi waffe alaba channel eno omulungi alaba Nekoz TV tobirabira kunyiga kade monyiga kade ako munange oba muganda wange oba omulabi waffe omulungi ojja batusubwa video za fezo na mpya ezijja ezili latest ojzijja bazi kutoka kwa bulungi nnyo amanyanze original benja muzikirize mbelekereze mbagaliza omwaka omujja omulungi. I wish you a happy new year njagala mbele basanyufu mwekume bulungi musobole okubanga ate muyingira 2022 mugumuno okulonda menga musobole okulonda manye chokola osetaga bagamba yee kambelekereze musibe bulungi mbagala nnyo. Hello, this is Esther. Hello, this is Ezekiel. Subscribe on Nekoz TV. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, ricochet, you take your aim. Fire away, shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Nkwagala bidi ebyalagidwa oh my bad ibi nkwagala bidi ebyalagidwa oh my bad ibi what on about Mr. John Black the African boy and Nekoz TV, you know what it is, subscribe what I be seeing all about see. When she come by everything pause cause she give me love does on a new Miss Embozy. When she come by everything pause, yo what this is Daxi Vibe. I'm here on Nekoz TV, keep logged in, subscribe we byaka byono bisanga wano miziki jange lugambo byona Nekoz TV kaboom.